Kadaama TV, Kadaama asaba ku magezi gammwe ayagala kumuwabula. Agamba nti nno okufumba caayi n'emmere okulongoosa y'emu ku mirimu egyamutwala okubeera ng'akolera ennyumba eyo, okubeera ng'ayamba ku bantu b'ennyumba. Naye akati obuzibu bwa bujje kugamba nti mama talina kyayagala kukolera ku bbaawe. Azuukuka ne bagenda ne bayenjeera, omusajja n'asigala owaka. Omusajja bw'asigala owaka ayita Kadaama amugamba ayagala kunywa caayi. Esibu ekiri, mama yagamba dda Kadaama tofumbira bba wange caayi. Omusajja bw'azuukuka agamba Kadaama nfumbira caayi. Abantu babiri tukimanyi nti mu nnyumba omukyala n'omwami bwe babeerawo buli omu n'akuwa instruction bikubulako ekyokusalawo n'ekitali kyakusalawo. Kikubulako engeri gy'osobola okubeera nga ojeemera omu n'okkiriza oli by'agambye. Ayagala kubuuza akoze atya? Mama amugamba tomuwa caayi, omusajja agamba mpa caayi. Bw'ateekawo caayi, mama agenda n'amugamba teekawo caayi, bw'ateekawo caayi ng'omusajja ajja anywa caayi. Kiri nti omukazi tafa ku musajja we, kuba singa ddala mu butuufu obadde omanyi nti no Kadaama ekintu ky'akola kikyamu, waalibadde gw'okeera n'oteerako bbaawo caayi n'ogenda n'oyenjeera. Kati Kadaama ali mu buzibu. Kuba jjukira mu amaka gabeera ga musajja na mukazi, babeera abantu babiri. Ate ojja kwesanga nti wadde bamama bano be bakyasinza olugezigezi naye ng'ate bababa be baleeta ssente ezitusasula. Kati awo Kadaama agamba akoze atya? Mama agenze amugamba tofumba caayi. Omusajja azuukuse baliwo babiri agamba njagala caayi. Katumwe ku magezi era naye kasooka annyonnyola ensonga eno nga bw'eri mu nnyumba ye, tulabe amagezi ge tusobola okumuwa. Alonya buli Kadaama TV. Mr. Kadaama sibensiiba. Badde nsaba kumpa bulamu. Nsaba kumpa bulamu taata. Waliwo omukyala yangamba mbategekerenga caayi ku makya. Kati watambula nze neetegeka caayi ku makya bbaawe nga ajja amunywa. Kati nkole magezi ki? Oluusi wandekawo ne bbaawe nga ngamba nze mutegekere caayi anywe. Kyokka bwadda omukyala aba ayomba buyombi. N'okumbooza atambooza, n'okuntuma talina kyabantuma. Kati nsaba kumpa ku magezi. Nsaba kumpa ku magezi. Kati kyakabaawo emirundi ng'ebiri, 3 guno gwa kusatu. Batambula ku makya ne bamuleka nga tebamuwadde kyakulya. Nze bwe nteeka ebintu ku mmeeza n'ajja n'ali. Kati omukyala ye yangamba toddangamu bissaako. Kati leero yandagidde badde n'akabissaako oli n'ajja n'amye. Naye kati omukyala tambooza, leero tannyeeza ekigambo na kimu. Buli omu atunula ku munne, nkola emirimu gyange naye tannyeeza. Naye kyonna kimanyiira, naye kati mbadde nsaba kumpa ku magezi. Nkole ntya? Bw'angamba muwa caayi nveeyo nzire mu ruumu yange, ate bwe nzira mu ruumu yange omusajja aba ampita buli ssaawa. Jjangu nteekere caayi, jjangu mpe simanya bikopusi. Ebyo bye balya ku makya. Kati nsaba ku kirowoozo kye bampa.